Awo Yesu bwe yatuula okwolekera eggwanika ly’ensimbi, n’alaba engeri ekibiina ky’abantu gye bateekamu ensimbi mu ggwanika. Abagagga bangi baali bateekamu ensimbi nnyingi. Awo nnamwandu eyali omwavu n’ajja n’ateekamu ebitundu bibiri y’ekkodulante. Yesu n’ayita abayigirizwa be n’abagamba nti, “Ddala ddala mbagamba nti nnamwandu oyo omwavu awaddeyo nnyo okusinga bonna bali abataddemu mu ggwanika. Kubanga bonna bataddemu ku bibafikkiridde, naye ate nnamwandu ono mu kwetaagwa kwe ataddemu kyonna ky’abadde nakyo, ekibadde kijja okumuyamba obulamu bwe bwonna.” Awo Yesu bwe yali ng’ava mu Yeekaalu, omu ku bayigirizwa be n’amugamba nti, “Omuyigiriza, laba amayinja ago n’ebizimbe ebyo.” Yesu n’amuddamu nti, “Ebizimbe ebyo eby’ekitalo obiraba? Ne bwe kiriba ki, tewaliba jjinja na limu wano eririsigala ku linnaalyo.” Awo Yesu bwe yali ng’atudde awo ku lusozi olwa Zeyituuni okwolekera Yeekaalu, Peetero ne Yakobo ne Yokaana ne Andereya ne bamubuuza mu kyama, ne bamubuuza nti, “Tutegeeze, ebintu byonna we birituukirira era n’akabonero akalibaawo ng’ebyo byonna bigenda okutuukirira?” Yesu n’abagamba nti, “Mwekuume omuntu yenna tababuzaabuzanga. Bangi abalijja mu linnya lyange nga bagamba nti, ‘Nze nzuuyo,’ era balibuzaabuza bangi. Naye bwe muliwulira entalo n’eŋŋambo ez’entalo, temutyanga. Kyetaaga ebyo byonna okubaawo, naye enkomerero eriba tennatuuka. Kubanga amawanga galirwanagana, n’obwakabaka bulirwana n’obwakabaka, era musisi aliyita mu bifo bingi, n’enjala nnyingi erigwa. Okulumwa ng’okw’okuzaala kuliba kutandika butandisi. Mwekuume mmwe, balibawaayo mu mbuga z’amateeka ne mu makuŋŋaaniro. Mulikubibwa, muliyimirira mu maaso ga bakabaka ne bagavana. Muliyimirira ku lwange okubeera abajulirwa gye bali. Era enjiri kigigwanira okumala okubuulirwa amawanga gonna. Bwe balibakwata ne babawaayo, temweraliikiriranga kya kuwoza. Kye munaaweebwanga okwogera mu kiseera ekyo, kye munaayogeranga, kubanga si mmwe muliba mwogera wabula Mwoyo Mutukuvu y’alibaayogerera mu mmwe. Owooluganda aliwaayo muganda we okuttibwa, ne kitaawe w’omwana aliwaayo omwana we. Abaana balijeemera bazadde baabwe ne babatta. Mulikyayibwa abantu bonna olw’erinnya lyange. Naye oyo aligumiikiriza okutuusa ku nkomerero yalirokolebwa. Bwe mulabanga ekintu eky’omuzizo ekizikiriza nga kiyimiridde mu kifo we kitasaanira, asoma bino weetegereze. Abali mu Buyudaaya baddukiranga ku nsozi, n’oyo alibeera waggulu ku nnyumba takkanga wadde okuyingira okubaako ky’atwala okuva mu nnyumba ye. N’oyo alibeera mu nnimiro taddanga kutwala bintu bye wadde okukimayo olugoye lwe. Naye ziribasanga abali b’embuto n’abali babayonsa mu nnaku ezo. Naye musabe ekiseera ekyo kireme kuba kya butiti, kubanga ekiseera ekyo kiriba kya ntiisa eteberangawo kasookedde Katonda atonda eggulu n’ensi, n’okutuusa kaakano n’emirembe egigenda okujja. Era singa Mukama teyakendeeza ku nnaku ezo, tewandiwonyewo omuntu yenna. Naye olw’abalonde be, ennaku ku zo yazikendeezaako. Era omuntu yenna singa abagamba nti, “Mulabe, Kristo wuuli,” temumukkirizanga. Kubanga walibaawo Bakristo bangi ab’obulimba ne bannabbi bangi ab’obulimba abalikola ebyamagero n’ebyewuunyo nga bagenderera okulimba n’abalonde bennyini bwe kiriba kisoboka. Naye mwekuume, kubanga mbalabudde ng’ebintu bino byonna tebinnabaawo. Ennaku ez’entiisa eyo nga ziweddeko, enjuba erijjako ekizikiza era n’omwezi ne gulekeraawo okwaka, era emmunyeenye zirikunkumuka n’ab’obuyinza ab’omu bbanga balikankana. Olwo muliraba Omwana w’Omuntu ng’ajjira ku bire n’amaanyi mangi n’ekitiibwa kinene. Era alituma bamalayika okukuŋŋaanya abalonde be okuva eri empewo ennya n’okuva ensalo z’ensi gye zikoma okutuuka ensalo z’eggulu gye zikoma. Muwulire omuti omutiini kye guyigiriza. Bwe gutandika okutojjera, mumanya nti amakungula ganaatera okutuuka. Noolwekyo nammwe bwe muliraba ebintu bino nga bibaawo, mulimanyira ddala ng’ekiseera kisembedde.
Ddala ddala mbagamba nti omulembe guno tegugenda kuggwaako okutuusa ng'ebintu byonna bimaze okubaawo. Eggulu n'ensi biriggwaawo, naye ebigambo byange biribeerera emirembe n'emirembe. Naye eby'olunaku olwo oba ekiseera ekyo tewali n'omu abimanyi, newankubadde bamalayika mu ggulu, wadde Omwana okuggyako Kitaffe. Mwekuume, mutunule, kubanga temumanyi kiseera we kirituukira. Ng'omusajja eyatambula olugendo n'ategekera abaddu be, buli omu n'amuwa obuyinza ng'omulimu gwe bwe guli, n'alagira omuggazi w'oluggi atunule alindirire. Noolwekyo mwekuume, kubanga temumanyi mukama wa nnyumba w'akomerawo, oba kawungeezi, oba mu ttumbi, oba ng'enkoko zikookolima, oba ng'obudde bukya. Si kulwa ng'akomawo nga temumanyiridde, n'abasanga nga mwebase. Kye mbagamba mmwe, kye ŋŋamba buli muntu, mwekuume. Embaga ey'Okuyitako kwe baliira emigaati egitali mizumbulukuse yali ebuzaayo ennaku bbiri etuuke. Bakabona abakulu n'abanyonyozi b'amateeka ne basala olukwe engeri gye banaakwata Yesu bamutte. Ne bagamba nti, si mu kiseera ky'embaga ey'Okuyitako, kubanga abantu bayinza okuleetawo akeegugungo. Mu kiseera ekyo Yesu ng'ali Besaniya mu nnyumba y'omusajja eyali amanyiddwa nga Simooni Omugenge, ng'atudde, omukazi n'ayingira ng'alina eccupa eyalimu amafuta agaakaloosa ag'omuwendo omungi. N'ayasa eccupa n'asiiga amafuta ku mutwe gwa Yesu. Abamu ku abo abaaliwo ne basunguwalira nnyo ekikolwa ekyo, nga beebuuza nti, amafuta ago gafudde ki? Waakiri singa gatundiddwa dinaali ezisukka mu 300 ne ziweebwa abaavu, ne bamwemulugunyiza. Naye Yesu n'abagamba nti, omukazi mumuleke. Lwaki mumuteganya? Ankoledde ekikolwa kirungi. Abaavu muli nabo bulijjo, era muyinza okubakolera obulungi buli we mwagalidde. Naye nze sijja kubeera nammwe bulijjo. Akoze ky'asobola, omubiri gwange agusiigiddewo amafuta agaakaloosa nga bukyali, ng'aguteekateeka okuziikibwa. Ddala ddala mbagamba nti, buli kifo kyonna enjiri gy'eneebuulirwanga mu nsi yonna, ekikolwa ky'omukazi ono kinajjukirwanga era kinaayogerwangako okumujjukiranga. Awo Yuda Isikaliyoti, omu ku bayigirizwa ba Yesu 12, n'agenda eri bakabona abakulu alabe bw'anaalyamu Yesu olukwe amubawe. Bakabona abakulu bwe baakiwulira ne bajjula essanyu, ne bamusuubiza okumuwa ensimbi. Bw'atyo Yuda n'atandika okunoonyereza engeri entuufu w'anaaweerayo Yesu.